Akiriza tutule ategezeza tibatuwadde dda omukyala tebakyasobola bikyusa kati lwaki sikyankalanyamu nemekukyakalanya abasigama kubeya kafananyi n'omugole kamala okwewomya Honorable. Nandyogedde bingi nnyo naye waliwo akama ke bankubyawo bambi ate DPC nange ne musaasira ngambi kuba mpola tonzita taata ate mbasaasira munnange n'abapoliisi bwe mulaba abasinga si babi ne bakolera ku oda
DPC oli wa mukisa tuli mu kwanjula omanyi fenga Abaganda tulina enjogera egamba tunayogera birungi byokka nga bali ku buko tuli ku buko era maama bamukaka tugenda kwogera birungi byokka omponye bannange tuli basanyufu nnyo Jesima nja kusinga kwebaza gwe na congratulatinga ne mwana muno mwebale tuwesa kitiibwa bannaffe bangi batya okola n'emikolo kubanga tuli mu struggle nenjagala kwesa guno mukolo okubakunga bannange mwenna abalina abakyala mubanjule mubawase nkiddamu abalina abakyala mubanjule mubawase bino ebintu bye tukola mukyalawo talifiringa confident talifiringa secure okujjako ng'omuwasizza era Isima we bali kuleadinga by example kati oli mukulembeze ajjudde abakyala mubanjule ate mubanjule mu butuufu bwakyo kino nkyogera nga nsinzira wano e Buganda guno mukolo gwa nnono kyekino ekitiibwa kyaffe buli we twambala bwe tuti olwo tuba tujjudde n'oli abadde atunyooma atajja tunyooma kino ekitiibwa twasikira kisikire kuva ku bajjajja baffe era bwe tulina okugenda maaso naffe tukole bwetuti ate n'abaana baffe n'abazzukulu tubayigirize bakole bwekiti baagale ensi yaabwe baagale eggwanga lyabwe baagale ennono yaabwe tokkirizanga omuntu yenna alina okunafuya olwaki kyoli tukina nnyo naddala mu baana b'obuwala tebakyayogera n'amannya gaabwe agerika yogera erinnya lyo confidently nawe tewasalawo kuba muganda wakwatibwa mukisa so kyeyagaliremu ne bannaffe abatali baganda nabo mubakunge baagale amawanga gaabwe bwetyo bwe tugenda okufiringa proud bwetyo bwe tugenda okwagalana banaye nandibadde na bingi nnyo ebyokwogera naye olunaku lwaleero bagenze ne bakuba sawundi nga nnungi ate olutalo najja nakyakalanya bano bamponye nga puli ekintu kinsiiba kati ate ne mukulu wange Nyanzi najja wano naye natakula omanyi bwe tuli baganda wadde ndi presidenti naye bwe tuba mikolo nga kino gyennono mukulu wo bwakusaba ekintu abanga akulagidde kale n'olwensonga eyo njagala munzikirize bataata ne bamaama nange nno nali mukoosi nga ndi muzibu nno era dijja oyo singa tabadde mulyaza maanya yandimpaddemu akayimba nange nembewanirako olwakabaka wange abeera temunyumirwa kaba noboka Era te tuba tukubo kula mate kitiwa cha muganda kisigala we myaka ukate
ati buli mwana wa Buganda eyo uba ku mukono bakulabe abajjajjaffe bali abatusokawo bayagalanganya ensi yabwe kati nange ebiraka wange nawe yebawaeyo ekyomumenya kulimba kanyimbe nange balabe nyimbira kabaka wange Makumukonuko kata kino kabaka wake kine jimana nikinia kata kino kabaka wake unana okay Katimanya inono nembise dekwangayo nabana boina ubaigirize Kumele buwangwa betwasakawo egayo nodekatubidereze Era tukole namani kunyembe Buganda ebyeyesimisa abalidawo Katebo baoli wano Kulimana wa Buganda Kusange manyi Obawa ndowa ewe Oyewa Buganda Sikala natu Nabana mwabu hulide Ichitima cha Buganda Chabanda Gira unyomuwe chikaje Kibano mukunani Kibano kuyobe chikwa Buganda Ate umulembe kurukuteni Lezi niyo kuwanga bende ya kukwasa kwa Buga Kira kwe kuwa tukula Ejituwe sanyu Wekumanya kumaganda wake Yali alunga Kira kabaka wake Nawe kwenda Yali alunga Kumenya kuyoba Kanyinde Atoba wala Tesa alunga Wala benyibira kabaka wake Wala mwenye yale Kati manya enono nempise by'eggwanga lyo n'abaana boyina obayigirize olwo tukuume ebyobuwangwa bye twasangawo era n'ebyayononeka tubitereze ate tukole mamanyi tuzimbe Buganda empya eryesimisa ababaliddawo kati bw'oba oli wano oli mwana wa Buganda kirungi omanye oba muzungu oba mufirika omwoyo gwa Buganda sigala nagwo n'abaana mubabuulire ekitiibwa kya Buganda kyabadda leka bano bakawenkene ankomawo dikisi tafuna ebizibu